nja kusaba atuuka sheyalingirawo tetulina budde atuuka sheyalingirawo banyabo ne basebo njagala okulaba asoose okujja ku mukutu musheyalinge atuuka sheyalingirawo atuuka nga wakatuuka sheyalingirawo basebo ne banyabo atuuka sheyalingirawo morning updates tuba tulina ekifumbo wa mukadde waffe twakoma okulabagana olw'omukaaga lwa wiiki ewedde ne twogera ensonga nnyingi nnyo mwenna ze mwagoberera obulungi nga tusinziira ku ebyo ebyaliwo mu nsi yaffe Uganda. Naziwa Zamzam yatuuse Akano Karo Moses Rima banange mwongere okusharinga mutambuze vidiyo eno tutandike okusunsula ensonga nja kubasaba atuuka sharinga bo sharinga vidiyo eno obogase tafaali ery'amaanyi ku nsonga y'okutambuza okumanya banyabo ne basebo nja basaba mu sharinge n'abasenya Rovini banange mu sharinge munyambe mu sharinge vidiyo eno gwenne yakatuuka Kakande Bashir mu sharinge njagala musooke muwere ndoke nsoosootola programu yaffe olwaleero musooke musharinge Kakasekende Koto musharinge Kakande Bashir musharinge n'abasenya Rovin nawe sharinga Moses Isaac Arima sharinga Naziwa Zamzam gw'oluddewo kusharinga Aisha Sonko sharinga mwenna mu sharinge banyabo ne basebo njalo kubabuuzaako mu ngeri enjawulo naku lwa mukaaga ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwokusatu omwaka 2021 naku lwa mukaaga no tutuuse n'ekifumbowa okulaba nga tusala tukubaganya ebirowoozo ku nsonga enkulu ezibadde mu wiiki nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga enkulu ng'emu tulaba muwulira enkoko nga noise eyitamu zitubuuzaako tuli ku ground okubatuusaako embeera nga bwegenze maaso weekend ebaddemu ensonga nnyingi nnyo nenjasaba kifumbo wasooka ababuuzeeko tulyoke tugende mu maaso kifumbo wasooka obuuze kuba tulaba ku Ujio TV. Bannayuganda mwenna buli muntu waali oba oli mu Uganda oba oli ludda wa kisoba nti oli munnayuganda alumirirwa ensi yaffe mbalamusizaako nnyo yenze Kifumboowa munnayuganda munnammwe omupambanyi mulwanyi munnammwe aliwo okutabakanira emirembe mu nsi eno Uganda era nga ndi mukulembeze mu kibiina ekya NUP ekikulemberwa pulezidenti w'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga mu kaseera kano wenjogerera nga ndi kansala omulonde mu Lubaga North. Mbalamusiza nnyo mubeere ku lujjuliro ngenda kubaleetera by'osuubira ne by'otasuubira bwe tutemya ku muno nti kawandula bigambo Kifumboowa z'okuwandula ebitawulirwangako. Kifumboowa abantu bagee tutandikirewo Kifumboowa weekend baddemu ebintu bingi njasaba osooka ombuulire nga sina kusoosootorera weekend ogirabye otya? Wiiki eno njirabyemu ebyewuunyisa ebiwerako naye nga okusooka kwa byonna ndi musanyufu nnyo nti pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde successful mu kuggyayo omusango mu kkooti ogubadde gwagala okweyambisibwa abali mu buyinza nga basuubira nti kebaatulemesa okutwala obujulizi mu kkooti kati nga basuubira nti kati kaba tuwangule beekwase nti kkooti yabalangiridde nayo bwe bali mu mateeka naye Katonda mulungi nti bwe yabatebuse era yasobodde okugyayo ne basigala mu bbanga kati babutaabutana ekyo nno kirungi nnyo. Weekend baddemu ebintu bingi Kifumboowa njala tugende butereevu ennyo gye buvuddeko Mwami Yoweri Kaguta Museveni yasaba ebitongole by'okwerinda bifulumye lists z'abantu abali mabega w'emitayimbwa nabo abaasibibwa nabo abaawambibwa. Wabadde wayisewo ebbanga ddene nnyo paka we yavuddeyo minisita w'obutebenkevu bw'eggwanga General Jeje Odongo n'afulumya list eriko abantu 17 n'okusoba. Era mu wiiki y'emu Vice President wa NUP mitundu bya Buganda Owekitiibwa Masasi Mpoga Nsamba yavuddeyo ne list eriko abantu 4 n'okusoba. Abantu bakyakubagana empower abantu bangi abatafumbidde ku list ya minisita wabula nga baawambibwa abantu we bakyabanoonya. Era nga musikano y'emu President wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde n'olukiiko ejjo emakage emagere
ng'akubaganya ebirowoozo ki ekirina okukolebwa ku abo abantu abawambibwa abantu baabwe naki ekirina okuddako. Mwami Kifumbowa, abantu bakubagana empewa ku lisiti ya minisita gye yafulumizza ne lisiti banna NUP gye bafulumiza n'abo abantu abawambibwa. Omuntu alina kukola ki? Gwe munnayuganda kati bwe bituuse essaawa gye tulimu yakwesiba nkoba. Olwaleero bw'olaba nga minisita oluvannyuma lwa paalamenti ya Uganda ne bannayuganda okutwalira wamu tumaze kuteeka kazito ku gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni mutahabulwa atawabulwa, ne batuuka okugamba nti waakiri kabasesemeyo lisiti ey'abantu abatono ennyo bwe batyo abasigadde ne bagaana okubaleeta. Ekyo kikulaga bulazi nti abantu baffe abo abamu oyinza ne kwesanga nga tebakyalya mmere ng'ezo embuyaga ezikunta, nga bwe banaaleeta amannya ago tujja kuba babanja nti bali ludda wa. Abalala ojja kwesanga nti baabakuba bali bubi nnyo batya okubaleeta public okubalaba. Ate ne bwe balisiti eya vice president wa NUP gye yaleese, era nayo yaleeseeko ey'abo abasobodde okutegeerebwa. Eriyo abantu abali ewala ennyo nga talina na mukisa kulaba mukulembeze wa kibiina, talina mukisa kulaba muntu mu gavumenti, alina ku ddoboozi, talina wayinza kujja w'amawulire kumutuukirira, ate nga naabo nabo gye bali. Olwaleero tukyalowooza nti abantu bali mu biina n'okusoba, naye ng'ojja kusanga nti abantu bali mu 1,000 n'okusoba abaawambibwa, abamu nga bakyaliyo balamu, abamu nga baamenyekamenyeka, abamu nga babajjamu amaaso, abalala nga zembuyaga ezikunta. Nolwekyo bannayuganda njagala tutuddeyo mu gy'ekinaana. Bino byonna ebiriwo olwaleero ebyakiwamba abantu luli bagiyitanga pandagaali. Kati olwaleero mulembe gwa drone. Batuwambira mu drone ne bakutwala ne bakubuzaawo ne basirika. Naye singa bannayuganda tebagatta ku bantu abali mu nsiko mu kaseera ako okwali enkwanga, okwali Kayiira, okwali Yoweri Museveni, kino kyali kigenda kugenda mu maaso bannayuganda bonna basirituke bagwewo nga tewali ayinza kwerwanako. Naye nga bwe mwewaayo ne mugamba nti tulina okukyusa obuyinza abo abawamba abantu abo basobole okuvaawo, tuwone okuwamba abantu baffe n'okubatugumbula bamalawo, kyekyaleetera bannayuganda okubeera nti beenunula. Kati oba olwaleero nga ne gwe twasembeza nga alabika nti ate naye si kulabika nga naye yennyini ate bye yali yeekwasa ku banne ba Apollo Milton Obote bajjajja aba baamutendeka mu by'obufuzi bye yali abeevuma nga ate byatandise okukola, ekiwamba abantu kizzeewo, abantu babuziddwawo, abaana baabwe tebakyasoma, abakazi baanoba, emirimu gyafa, abapangisa babagobye mu mayumba olw'abantu bano ababuzibwawo be tutamanyi oba balidde oba tebalidda. Tulina kwerwanako ne tuyiya amagezi gonna agasoboka okulabika nti oyo akulembera regimu eno ne banne eri mu kiwamba abantu ekinyoola nkoto ekikomewo Uganda tulina mutwalaganya nga talinnya, oba mu ngeri ki, oba tunamukubira nduulu, oba tunagenda tumusindika na ngalo, oba gwe buli munnayuganda tandika kuyiiya bwongo, tuyinza kumugjawo tutya mu ngeri yonna ssemateeka gy'atukkiriza. Ssemateeka wa Uganda atugamba omukulembeze ali mu buyinza singa ava ku mulamwa ogwamuteesaawo nga amenye ssemateeka ng'alemedde okukuuma bannayuganda n'ebyabwe nga ssemateeka bw'amulagira. Ssemateeka atukkiriza omugjawo mu ngeri y'akalulu. Bw'ebanga engeri y'akalulu nga tesobose, ate ssemateeka atuwa obuyinza nti bwakulema okugyawo mu kalulu nga nako ayina engeri gy'amenye amateeka g'ebyokulonda nga tokyasobodde mugjawo mu kalulu, ate ssemateeka atukkiriza okweyambisa amaanyi agasoboka kiri mu ssemateeka wa Uganda. Nolwekyo tusobola okweyambisa amaanyi ago agali mu ssemateeka nga tetumenyi na ssemateeka wa Uganda. Bwe tutaakola ekyo abantu bakyayongera okubuzibwawo, ojja kutuuka okwesanga nga olunaku lumu nga tusobola okunoonya abantu 1,000 buli lunaku nga tobalabako, kubanga bo bafa kimu tibamalemu bannayuganda amaanyi abo basobola okuvayo okwogera amazima nti eggwanga mulifuze bubi. Kati bwe banamala okuggwawo bo baleka tufuge abaana baabwe, abazzukulu, abajjwa n'emikwano gyabwe abava gye baava baleke batufuge. Nolwekyo tulina kwerwanako nga bannayuganda okulaba nti twerwanako okuggyawo regimu eno tusobole okufuna obuweerero. Kyakubiri, ng'era bwe twerwanako okuggyawo regimu eno ate na mwenna Uganda mwenna, saagala mugambe nti gundi ne gundi abaabulwa abantu tikikomye kwabo, naawe atannaba kubulwa wuwo
bwe kinaamala okulya owagundi ne kiri owagundi kigenda kusemberayo wuwo ng'osigadde China akulwanirira. Boddayo wano waliwo olugole lw'ente ezaali eza kkala ez'enjawulo emyufu nzirugavu njeru. Empologoma bwe yajja okulya negaa tusooke tulye enzirugavu. Emyufu n'enjeru ne zigamba akasaba lya nzirugavu. Bwe baamona okulya yasooka ne badda ku myufu. Enjeru ne bagiraba olabika bulungi bwe tulina na buzibu. Enjeru nayo nereka emyufu ne bagirya. Bwe baatuuka okujja okulya enjeru tebalina gye baali balina kwebuuzaako. Baali balina kulya buli kubanga tewali analwanirira njeru esigaddewo yokka. Kati yemwe bannayuganda gwe boonaaleka nti bakutte mwana wa Kifumboowa, bakutte mukazi wa Ibula, bakutte mwana wa President Kyagulanyi. Bwe banaamala okuggwawo bajja kuluna ababo nga tewali akulwanirira. Noolwekyo tulina kwegattira wamu ffe abakyaliwo. Bw'owulira nga bakutte owagundi bakutte owagundi, vaayo naawe nga weetaase kireme kujja wuwo olwanire wamu noono w'omulala gwe bakutte. Tuyiye amagezi agateeka ku nninga gavumenti eno ya Uganda mu buli ngeri. Asobola okugenda ku midiya, asobola okwekalakaasa, asobola okutuukira abanene mu gavumenti, asobola okweyambisa buli kyonna kyowulira ky'osobola tukikole okununula bannaffe abo abaawambibwa tusobole obajja mu buwambi nga bwe tuyiye amagezi aganaatwala ligimu eno egendera eddala. Kifumboowa, omuntu ewambibwako omuntu we nga bbaawe nga taata we nga mwana we, obwenkanya agenda kubujjawa? Obwenkanya tetukyalinayo tubusuubira kubujja mu gavumenti eno ku bantu baffe abawambiddwa. We bituuse kati ekintu kiri kimu, ffe kennyini nga bwe mbasabye nti obwenkanya ffe tugenda okubwewa. Kati kooti za Uganda temukyali bwenkanya. Bajuliddeko ne bagamba kati gende mu kooti zino ezaffe ne bagenda mu high court. Basabye high court abantu baffe be bagamba nti bali mu kooti z'amagye babajjeyo, bali mu balakisi z'amagye babajjeyo kuba si bajaasi. Ne high court nayo yakiganye. Kati kitegeeza mu Uganda tewakyali luwenda lulala kuba tubali tulina kweyambisa kooti. Kati kooti bwe ziba nga ziri ez'abantu abatini ziganye, ekirina okukolebwa kwe kudda mu kooti zino ezaffe ez'abantu ba bulijjo. Ffe kennyini abantu ba bulijjo obwenkanya ffe tugenda okubwewa. Tulina ffe kennyini kuvaayo nga bwe mbagambye buli omu n'oyita mu kkubo lyonna erisoboka. Gwe teekako etoffaali mu buli kkubo lyonna erisoboka, oba kwogera oba kukola ki, gwe buli kkubo lyonna erisoboka okulabika nti twewa obwenkanya obwo tewali gye tugenda kubujja walala. Kifumboowa, nga mmwe abaludde mu byobufuzi by'eggwanga Uganda okuva Mwami Museveni bwe yabeera pulezidenti wa Uganda mu myaka gye86 amaze okubeera pulezidenti, embeera eno yali ebaddewo oba etandise kati? Embeera eno yasooka kubaawo nga ye kennyini tannayingira mu buyinza. Njagala ng'ayingidde mu bukulembeze. Bw'ayingira mu bukulembeze kuba abantu bazze bamuvuganya ebbanga lyonna. Bw'ayingira mu bukulembeze embeera eno ey'okubuzaawo abantu okutuuka ku kino eky'olwaleero ebadde tennabeerawo, newankubadde nga abadde azze atulugunya abantu mu ngeri ez'enjawulo era nga nazo tuzze tuzirwanyisa. Naye kati ate kino eky'okubuzaawo abantu okutuuka ku kino kye tuliko kizze wano ku mulembe Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo kumuvuganya ng'ali sirias alaze ddala amutwalaganya ebyaddala. Kakati awo bw'atidde nnyo waatandikidde okukola bino, naye ng'emabega kino ekyokuwamba abantu okubabuzaawo mu ngeri efaanana bweti kibadde tekinnaba kulabika ne kiba ky'amaanyi nnyo bwe kiti. Abantu babadde bababuzaawo naye nga kibadde nga kitonotono, ng'oyinza okusanga nga mu ggombolola nnamba ne babuzaawo abantu 10 mu ggombolola nnamba, naye kati osanga ku kyalo kimu ka zooni nga babuzaawo abantu 20. Ate nga siga ati mu lunaku lumu n'ekya ne baddamu naluli ne baddamu. N'olwekyo kati threat gy'alina eri emu nti Kyagulanyi engeri gye yazze n'amaanyi gonna nga yali sirias amutwala, amanyi yamuwangudde, akalulu yakakuttemu, kati ke yakuttemu amanyi talina protection y'abantu kubanga abantu bo bennyini bamanyi bakawadde mulala. Kakati kyova olaba akikola okumalamu amaanyi abo bonna abawagizi ba Kyagulanyi bakendeere asobole okutufuga atufutubbaleko ng'amanyi nti bali bennyini abataamuwa kalulu abawozezza mu Uganda abamazeemu. N'olwekyo kyavudde ku ekyo. Olunaku lw'ejjo omusango gwavuddeyo mu butongole mu kkooti enkulu ey'eggwanga. Esebo Kifumboowa, mwe ng'abakulembeze ensonga z'ekkooti y'abantu zituuseewa? Ensonga z'ekkooti y'abantu nga bw'olaba nti n'ekkooti eri ey'abantu amwenda gye bajja omusango eba ne process mweyita. Bagenda ne bawaabwa omusango ne bateeka ennaku z'okuguwulira, ne bamala okuguwulira ne bateeka ennaku z'okuwoza,
ne bamala okuwoza ne bateeka ensala ne bagiwa. Kakati kooti y'abantu naye eri mu ttegeka eyo kuba kati omusango guno jjukira gwakavaayo gwavuddeyo eggulo. Kakati nga bwe gwavuddeyo eggulo tubale tulinda kumala okuva mu eri kuba omusango teguwozebwa mu kooti bbiri omulundi gutya. Kati tubale tulinda kumala okuva mu kooti eri y'abantu abatono omwenda abawulirira mu mwami Mutahabulwa Museveni. Kati nga bwe gwavuddeyo kati ate enteekateeka ez'okuwaba mu kooti ey'abantu olwo nazo zigenda kutandika. Era tugenda kuyita mu process nabo abalamuzi balondebwe, abaprosecutor balondebwe, abajulizi baleetebwe, abawaabi baveeyo. Kakati omusango gutandike mu kooti y'abantu era bwe gunaatandika ensi yonna egenda tutandika okuguwulira nti kati gutandise okuwozebwa, gutandise okuwulirwa era n'ensala bwe natuka okuweebwa ensi yonna ejja kukiwulira nti kakati n'ensala yeeno. N'olwekyo kooti y'abantu egenda kutandika mu nnaku ntono nnyo okutandika okunoonya engeri gyetandika ku musango guno omuwaabi atoka guleete mu kooti y'abantu. Kifumbo wa weekend baddemu ebintu bingi nnyo. Twabye olunaku lw'ejjo bannaffe bakazanyiikirizi oba bayita ebizonto nga bakwatibwa. Ono ogujja kuba mundi gwa kubiri bazonto abo nga bakwatibwa ku bintu ebiteeberezebwa okuba nti bakuma omuliro mu bantu, balina message ezawulayawula mu bantu, ezawulayawula mu mawanga n'ebintu ebiringa ebyo. Yevuddeko waliwo ka video akasembyeyo nga balina ka video ke bakoze ku Musumba Bujingo n'abalala balowooza kayinza okuba kavuddeko obuzibu. Bazonto bano olowooza balina buzibu ki ne gavumenti ya kuno? Bazonto abo tebalina buzibu na gavumenti ya kuno, wabula bazonto abo bagezaako kuwabula gavumenti ya kuno edde mu layini etereere kubanga byekola kati erabika ng'eyeesolise. Bawola bayita mu katemba. Kati bo buli muntu alina amakubo mwayita ng'ayagala okuwabula ensi eno. Kati bo ekitone ekyabwe kiri mu komedi waabwe oyo gwe bakola mwe batuusiza meseji yaabwe, naye nga tebalina buzibu bwonna na gavumenti eno wadde nak, wabula bagezaako okugiwabula nga balaba ewaba baagalidde ku track edde ku mukubo egolokofu. Naye lwakuba nti abantu be bagezaako okuwabula bennyini be bafuusa abazibu. Kati olwaliwo bakoze ka video akabadde kogera ku Bujingo eyeyita Omusumba. Omanyi wali abantu abakola ensonyizi mulwepulira omuntu ayita Bujingo nti Omusumba mpulira nga njala namugwa mu bulago. Sebo Kifumbo oyo Musumba sebo. Bayibuli ekugambye nti si buli ayogera nti Mukama Mukama. Wabula Bayibuli ekugambye nti balirabira ku bikolwa byammwe olwo bye biryoleka obutuukirivu bwammwe. Kakati omuntu nga weyita Musumba ow'abalokole mu kkanisa ya Uganda olina okukola ebikolwa nga byebyo Kristo bye yalagira. Kati oyo yeyita Omusumba Bujingo olwaleero ng'ebikolwa byakola ali mu bikolwa bya kunyaga ssente z'abantu, ali mu bikolwa bya bwenzi, apromotinga bw'amalaya na bwenzi mu kkanisa ya Uganda. Ye yayokya Bayibuli kye kigambo kya Katonda ffenna kwe tutambulira abakkiriza ba Kristo. Ali mu kulwanyisa amateeka g'obufumbo aga Bayibuli. Kakati oŋŋamba olya nti ate oyo aba akyali Musumba. Owulira? Kati oyo kyovula nga omuntu amuyita Omusumba mpulira njagala mugwa mu bulago. Olwaleero Omusumba oyo bwe mpulira ka video ke bamukozeeko, bizondo ke byamukozeeko, babadde boogera ye ku bimotoka byagulira abakazi n'agayumba n'agapoloti naki, ng'ate ne bwalwanyisa Kyagulanyi kyolwokubanga ye abannayuganda bamusondera ssente. Kyagulanyi enjawulo gy'alina nti ye ssente ezagula emmotoka teyalimbako bantu nti mundeetere ssente zigenda okuyamba eggwanga okuliyimirizaawo. Bannayuganda basonda ssente ezo direct nga bagamba zino tuzisonda kugulira pulezidenti waffe emmotoka eno eri Amadi. Naye ate nga y'oyo Omusumba ababizondo gwe bayogeddeko Bujingo ye nezize bw'aba asonda alimba bantu nti agenda kuzimbira abantu nnyumba ya Mukama. Nedda mu kuzimbira bamalaya be nga bula amalaya ye gye bayita Suzani Makula n'antaba. Eyo malaya mu biwandiiko bya Bayibuli omukazi yenna gw'otaga sempeta tomututte waabwe kumwanjula, tomututte mu kkanisa kumugatta, oyo aba malaya wo. Kakati Bujingo addidde ssente z'ekkanisa agulira malaya be nga bw'olaba Suzani Makula n'antaba malaya ya Bujingo mwabagulira agayumba aganene, mwabagulira agamotoka aganene, kyokka ate ng'eno ali ku pulezidenti waffe Kyagulanyi. Kati bazondo bwe bavaayo nabo ne bamudiza omuliro nga naye yasoose oguleeta. Siraba lwaki ate abagulako olutalo. Bino bye bakoze bazondo ne babatwala mu kkooti ne babagulako omusango mulala nnyo nnyo. Tekisoose.
eno government buli muntu akolagana nayo nga bula bujingo ndi kati SFC mukuuma SFC inzo kukumanga ddala toyina banene mugalagala nabo mu government yen yavana yogera mazima ati mutabani wa mukulembeze w'eggwanga Muhoozi yamuna amajaga mukuuma Muhoozi amwina mu interest ki kitegeeza ati baamuwa kukuuma mali yabwe kati yeye manager wa weno business yatuma church yatuma house of prayer company registered era house of prayer company registered enebyo bugagga mwe muli ekanisa eyo mwe muli radio mwe muli TV nebyo balimba bujingo oyeyito musumba alimba abakkiriza abali mu kanisa yenti bintu bya kanisa byammwe bujinga antwale mu kooti nga bwe yatuteyo bano bazonto antwale mu kooti allegation je mukozeeko bujingo ekanisa eyo ettaka lyayo TV radio biri mu manyage na muwalawe owulira tebiri mu manyaga g'abakkiriza abali mu kanisa biri mu manyage enkyane bwakira nagamba nti kanisa njigaddewo nkozemu baara nkozemu hoteri teri gyogenda mu wabira gwe yasonda sente ezo kubanga ebintu biri mu manya ge ekyapa kiri mu manya ga bujingo ne muwalawe kanisa eri mu manya ga bujingo ne muwalawe kampani gye bayita house of prayer nanyini bintu ebyo byonna social media eri mu manya ge na muwalawe kakati gwe ovati eri nolimba abantu nti ebyo bintu by'abantu bana abasonda kyokka yate n'avaayo n'alokatandika okulekanira president w'abantu n'atandika okumugamba nga ye emmotoka gyalina simanyi yagije gindi kakati munsi muno bwobanga tolina kyakwogera kirungi n'osirika kati ono yeyita bujingo yeyita omusumba bujingo bw'anaabanga alemeddwa okudda ku layini fe tujja kumussa ku layini bwana bujingo akulira abenzi mu Uganda oba akolera ani waliyo abantu mu bayibuli mulimu abantu abaali balwanyisa bayibuli naye nga ate beefudde abakkiriza Kristo kati waliwo kiwenda eky'abantu abagala okusuula ekkanisa ya Kristo kati nga balina abantu bebakozesa kati beba bujingo bwe mulira nga avumirira ebirayiro ebyo bebakubanga ogenda okuwasa bayibuli beyogerako ndayira okuba naawe mu bulungi ne mu bubi kati yagamba abantu nti gwe oba n'omukazi ng'omuwasiza beera naye mu bulungi bwokka bw'afuna obuzibu kasuka wali Kristo teyagambako nti yagirira kubeera nabali mu ssanyu bokka kati bujingo ye kyasomesa nti bw'ofuna omukazi n'afuna ebizibu gwe kasuka wali ebyo abivumirira nti ebirayiro bibi owulira naye nga ye kyagezaako kwetangira olw'okuba akimanyi yamenya amateeka ga bayibuli n'akola obwenzi kakati tayagala zino endiga zatwala zibuuke nti gwe ng'oli mu bwenzi olina malaya gy'olina ewaka Susan Makula n'antaba ate ffe tugamba tutya tubeere n'omukazi omu kati atandise okwonoona omugigi oguliwo gwonna gwonna ekkanisa ya Kristo agiwabye abalaga nti obwenzi si kibi bw'okuba ekirayiro omukazi beera naye nga muli mu ssanyu bw'afuna ebizibu kasuka wali kati tayagala bamusekerere bamusongemu kyaba avumirira nolwekyo kati bwegamba nti si musumba kiba kituufu kati olwaleero bazonto babavunaanye musango mulala nnyo naye ate nga mu nnaku ntono nnyo babadde bakamala okukola ka vidiyo kano ku bujingo n'abawooninga okubasiba kitegeka kati bujingo olw'okubanga SFC mukuuma yakulaga nti aline mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Muhoozi balina obuyinza okulagira ebitongole ebyokwerinda wamu ne kooti bo ne bakuliyetinga omusango omulala naye nga bakubonereza lwa muntu oli nga bw'olabanze bwe nabagamba nti Kayihura yankwata olw'okugjayo ebyama agakolobero ge yali akola ku bannayuganda bwe yalaba mukubye nnyo bwe yateebereza nange okutwalayo omusango nga avunaana nti olw'okubanga bye namukolako nga laba kimuswaza n'ensi tejja muwagira era yakolagana n'ebitongole ebyokwerinda n'akolagana ne kooti ne banvunaana musango gwa threatening violence nti natiisatiisa sipiika wa palamenti ya Uganda ne ba MP ba NRM okubatuusaako obulabe mu biseera byako gikwatako naye nga banvunaana lwa musango gya Kayihura kati kye bakoze ne bizonto bujingo yabadde abavunaana naye nga atya okuteekayo omusango guno nga ka vidiyo kano bwe kalivaayo bajja mubuuza nti ye naye bazonto be bayogedde ddala bamalaya yo tewagigulira nnyumba malaya yo tewagigulira mmotoka ye toyina malaaya mukazi w'omukulu tumumanyi gyali kireezo no gwali naye abamalaya kati yatidde nga bwebidda amawulire nga gwe musango gwawaabye kigenda muswaza kuba ddala kituufu bujinga alina malaaya gyalina wakaba giyita Susan Makula n'antaba ate nga yeyita musumba kyavudde ayiya ne bakolagana bino ebitongole bazono ne bavunaana birala
neno gwe yayita omusumba Bugingo tukulabula boba walozeza nti olutalo olugudde ku bazonto babadde boogera ku lwaffe bannayuganda ffenna bali mu Bulumi kakati no katuveeyo abantu ng'enkumi 5 nange gena obunaana ezi sina kyenta gwosinga kayihula gwe yayita omusumba Bugingo gwe saabenzi mu Uganda gwe kati nange gena ozigudeko omusango kati ono akwate nono nakwate eno tulabe tutakurashinga oveeyo gwe yayita omusumba Bugingo kumanyiranga abantu baveeku tujja kukussa mu layini bwoba tosobola kudda mu layini tweyanza nnyo tweyanzege tulina kifumbo wakawandula bigambo ate era nga kansala omulonde agezaako kutematema ku nsonga ezibadde mu wiiki kifumbo wanga tumaliriza yasobola kubuusa kibuuzo ekibadde mu ddiiro ekibadde kikubaganya bannayuganda empawa ekibuuzo kya iPod. iPod gwe mukago ogutaba ebibiina byonna ebyobufuzi mu ggwanga Uganda twalabye ababaka mu paalamenti ya Uganda twalabye nga nakulejo President Museveni agikubiriza abulanga FDC ne Jema baganye okwetaba mu lukiiko olwo mu butongole abulanga UPC ne Democratic Party twalabye Jima Kena yakikide UPC nga President General wa UPC ne Norbert Mao nga kulekeddwako Gerald Silanda Secretary General w'ekibiina kya Democratic Party. President Museveni mukogera ko yagambye nga bwasonyiye bana NUP 50 abakwatibwa mu kwekalakasa okwaliwo mu November nga 3 President Kyagulanyi Ssentamu yalinga akwatiddwa eruuka. Kifumbowa iPod mulamu akyo gwa iPod nga mwabadde wano ekisooka iPod bwe yakolebwa nga tumanyi nti egenda kutambulira ku mulamu okugenda okuyamba okuzimba ebibiina mu Uganda wakati wa gavumenti eri mu buyinza wakati w'ekibiina ekya gavumenti eri mu buyinza n'ebibiina ebivuganya naye saawa yatuuka ne tukivumbula nga omukulembeze w'eggwanga Uganda mutahabulwa Museveni ng'ate ayagala kugyeyambisa ng'ekintu kinaamukuumira mu buyinza ng'abalaga international community nti ekibiina kye kitambulira wamu n'ebibiina ebirala mu Uganda. Kati kyeyakola n'atandika okufunamu abamu n'abafuula babe. Olwaleero bw'otunulira iPod ebibiina eby'omuzinzi byagenda bigirikasukawo kati. Era kyova olaba yasigazaayo DP n'asigazaayo na UPC. UPC mwena mukimanyi bulungi nnyo nti ekiwayo ekikulemberwa Akena ensi yonna ekimanyi nti ekikolagana butereevu na system. Ekiwayo kyali kitambulira ku opposition ekituufu kyekya Joseph Bosa ekyo baasalawo ne bakifutyanka. Era ono ne kkooti ng'emuganye okulayiranga pulezidenti wa UPC okijjukira bulungi nnyo nti gavumenti yamuwa amagye ge gamukuuma wali n'awamba ekitebe n'agenda n'alayira lwampaka nga omukulembeze w'ekibiina ekyo. Gavumenti gwetayirimu interest yali emuwetya amagye ago ku kifuba n'amenya n'ebiragiro bya kkooti. Era gwe walabye mu iPod eggulu. Nze nali wa DP. Ekyatudusa mu DP nga tulaba DP erina engeri gyeralambala erina gye bagitwala. Ne tugamba waayi naye tetuvundirayo nga tensi eraba. Era babaddeyo babiri bokka DP na UPC. Mu iPod abantu abali batunda ekyokukola etteeka eriwera ba independent mu Uganda era yali UPC na DP. Ng'era olaba abakulembeze ba DP be bali kulembedde. Mujjukira bulungi nnyo nga ndi ku TV ya Kabaka BBS Telefine navaayo ne nvumirira ekikolwa ekyo n'endabula bannayuganda. Tini wakwadde mulaba abakulembeze aboogera ekintu kino ekyokulwanyisa etteeka ly'aba independent. Mulabanga abakulembeze b'ebibiina by'opposition ebaffe mwe tuva. Naye nannyini tteeka lino alyagala si be bano. Alyagala ye Museveni mutahabulwa. Anoonya okusibirayo Kyagulanyi Ssentamu olw'okuba talina kibiina mwava. Bwe banajjawo etteeka ly'aba independent bajja kuba bamusibiddeyo kuba mu kaseera ko yetannakola kibiina kino ekya NUP yali akyali independent naye ng'asaba bwa president. Nendabula bannayuganda ne mbagamba newankubadde tulina abantu nga Balukwago bannambooze baani abaali bajemedde ekibiina kyaffe kya DP. Bano abakulembeze baffe okubagamba nti etteeka lino tuliwagire olw'okuba tugenda kuba tuwonya abantu ng'abo. Ne mbagamba bano baagala kufuuka nga Ssemakaddira emmese n'addira akamasu n'atusaako ennyama ewunya akawoowo emmese nejja n'erya ng'erowooza bagiwonya njala. Ne mbagamba nti kati bano bwe batulaga ddala baajemera ekibiina ako kanyama ke batuteredde kamasu naye ng'ekinene ekigendererwa kuwera ba independent mu Uganda balemese Kyagulanyi. Katonda nannyaba bannayuganda ne bakiwuliriza ne bagaana obbawagira.
twagenda okumaliriza oluvannyuma ennyo nga kivuddeyo ddala nga Museveni nga yali akiri mabega nga yali anoonya kulemesa Kyagulanyi olw'okuba yali independent nga talina kibiina. Era Kyagulanyi bwe yakola ekibiina n'abatebuka eryo etteeka waddeyo diwulirako nga balyogerako ery'okubeera ba independent mu Uganda ne balizikiza ne bamanya nti kitwali tuluubirira omusajja yatutoloseeko. Kakati bwe tulaba nga abantu abaali baleeta ebiteekateeka ng'ebyo byali biyamba Museveni okulemesa Kyagulanyi okwesimbawo, ng'olwaliro bw'agamba nti iPod ng'ebibiina ebitegereka biganye ogendayo, ng'olaba era bibiina bye bigenzeyo bibiri. Kati oyinza kulowooza nti abo baba bagenzeyo ku lw'omutima gwa Uganda. Olwali tuli mu kukaaba eggwanga liri mu maziga, gwenge ogenda kutuula na lumpeni oyo atuyambe ki? Nolwekyo ebyo simanyi iPod byabwe bye byabadde byabwe. Ojja kuddira abantu be bagambye nti 50 bagenda okusonyiwa. Museveni nyenyi yagambye nti abo bagenda okusonyiwa babayambye nnyo, nkootinga Museveni nyenyi mutahabu byayogedde. Yagambye nti abo babayambye nnyo okufuna information ku bibadde bipangibwa ku gavumenti eno okugibwawo. Babayambye nnyo aba 50 so tebagambye nti bannaye ng'abantu be banajanye abantu betwakwatira obwerere katubate bonna, wabula 50 yagambye nti babayambye nnyo okubawa information. Nolwekyo kati abo babantu baabwe tebakulimba. Gavumenti ebeera ne bambega mu buli sekita, ne mumwe mwenyini mu kibiina mubeeramu bambega nga naye beeri naye nga ate bwebafudde abali eno. Nolwekyo kati abantu abo bwe banaba bayoola, bwe batabayoola mujja beekengera. Kati abantu abo nabo babayoolera wamu nammwe bwe batuuka eri bo nga babagamba babasonyiye. Be bantu b'osanga nti bamuyooledde mu buyeekera, ye ne bamuwa mangu ekisonyiwo. Ojuulira bano abasigadde ne babasalira emisango, bali baba balinamu mu buyeekera naye nga bazze kubabega. Kati nabano bowulira be bagamba 50, owulira oli yagambye nti agenda kuta abo bokka abamuyambye okumuwa information ku ngeri gye tubadde bannayuganda gye babadde balowooza okusalira ababbi akalulu kaffe kano emisango. Kati nolwekyo bannayuganda tetuyinza kujaganya nti waliwo ekyakoledde mu iPod. Banywanyi booli batesa naga batimbe bannayuganda bula tulowooze nti iPod erina kye yakozeewo olw'okubanga bannayuganda babadde tebawagidde bantu bakigenzeemu. Batutimbe bula naffe tusanyuke nti balina kye bakozeewo, so nga tebalina kye batukoledde. Ekyo kye bakoze baagadde kutta bannaabwe bali be batusindikamu babagaye nti mwe mugende. Kati bano abaffe bennyini bo balyoke babanyweze babakole buli kyonna kye baagala. Nolwekyo tulina kye twafunye mu iPod eyo. Kifumbo wanjala okwebaza mu ngeri enjawulo kuba twatandikidde olunaku lwa 6 tuba ne Kifumbo wakandula bigambo ng'agezaako okutemaatema n'okwendowooza ye ku ebyo ebikoze amawulire mu wiiki basebo ne banyabo. Kifumbo wanja kusaba mu dakiika 2 osibula batulaba. Bannayuganda mwenna nga mbasiibula nabagamba luno lwe tuliko lwoya lwa mu nnyindo tewali alujja gw'olwejja gwe kennyini. N'olw'ensonga eyo eno embeera gye tulimu omuntu yenna akyasuubirira nga ebibozi byempulira nti emmeri bwe baya kuyamba nagamba nanyini mufu yakwata awawunya tusooke tukwata awawunya omuyambi alooka ajja adduukirira enduulu gye munaakoma okwekekanga wansi w'ebitanda nga muweza simanya akaduuka kange abaana bange tebasome ate nga bamutuwoleza mugende mutulwanirire naffe be musindikayo genda balwanirira tuli bantu nga mmwe tulina abaana abasoma naffe tulina emirimu egirina okufa. N'olwekyo bwe munagaana okufa twekwatire wamu teri agenda tuyamba fe tulina okweyamba. Bwe muwulira enduulu mwenna muveeyo nammwe mwongerezeko enduulu eyammwe aze n'ekintu kyazze nakyo kyonna kisobola okutuyamba mu nduulu eyo okugoba omubbi. Muveeyo tukwatire wamu agali awamu ge galuma ennyama. Njagala okubebaza mwenna okuva twatandikidde ku Lujjo TV. Tuba ne morning updates buli lwa 6 nga tugezaako okubaganya ebirowoozo ku nsonga enkulu eziba zitambudde mu nsi yaffe Uganda. Mba omulongo wa Swasemanda Ibra okutuusaako embeera eno. Nasuna Shabira Serwadda njala okwebaza in a special way okubeerako Nantongo Agnes, Shami Shadia, Nyemera Silvia, Florence Rose, Daniel Happy, Waswa Richard, Christine Habib,
Daniel Happy Mulungi Flavia Jimmy Serunkuma banange mwenna mubadde bangi nnyo okuva twatandise programu yaffe eno njala okwebaza in a special way naye nge mukimanyi endagaano yaffe bosharinga videos zaffe zino oba ogassa ettafaali ery'amaanyi ku struggle y'okununula ensi yaffe Uganda era nja kubasaba mwongere omulimo gw'okutambuza ng'obubaka twatubatuusizaako tulaba nga tununula ensi yaffe Uganda njala okubebaza mwenna Mukama Katonda abankumire olunaku lwa weekend luliko ebintu bingi nnyo tugenda kuba tubibatuusaako waliwo enteekateeka eri mu State House e Magere tugibatuusaako live n'enteekateeka endala nnyingi nnyo musigale nga mwekuumidde ku Lujuliro TV mweraba